kwebaza abadde batulaba ona mukiamani wafe mukuru samu mutibwe kibalawo Father Bosa emitala Maria Sebo nkulamusiza ako balitulaba mukuru ndulu emizimbo salongo nsubuge kikandwa ne kiamani wa boda boda mulule wali wafe esemuto nabalala mwena abatulaba mwebali nyonda bi wano messages nyingi anjagala kusoka gamba mukuru kitatta Sebo nze bwe njogera ku bubbi bw'ettaka ku basatu simba sosola mawanga na ye ffe tulina peini abasinga okubba ettaka lyaffe wano mu Buganda abasengula abantu baffe bajjanga banoonyi ba bubudamu so bwe mba nkunyiiza ku kyogero nyinza okubanga mwe gye muleebeeta gye musaka gye mulomba naye ensonga yange ey'obubbi bw'ettaka naawe gyogeddeko ekigambo busatuusi kikitegeeza kusula mawanga busatuusi abasatuusi obamanyi era nawe nkulabye nga olaga kiryale nti ewammwe batwalayo tuvumirire kubanga ffe wano tetulina waffe walala we tulaga zira nkiddamu ndi ttiimu ya Mwami Museveni ne banne ensi yaffe Buganda bagitwala ttiimu ya Mwami Museveni ne banne abava eruwero ne bannabwe basomba wano bali mu kwegabanya nsi yaffe Buganda abantu baffe bonna babasengula ng'abanaku Okay. Fe tujja kwogera eddoboozi ba mutu kyawa mutu kyawe ffe tetujja kubalombako wammwe tetwagala byammwe bye mugaba ababoogerera ne be mwasiriwazedda basigalireyo naye nkugambye nti mwami Museveni ne banne bayigabanya ensi yaffe Buganda kakati kensembyayo kika mikwano gyaffe bano be batadde twasanyuse nga babatadde naye waliwo oli okusigala ng'akutunuulira bw'ati nga bwe ntunula muneetegereze ebigambo ebisinga twagala kubiwulira mumwe kubanga public olumwe tubuuza bye tutasobola kwogera engeri gye mwakkaanya ffe tukimanyi nti temulina musango bano abafuga eggwanga lyaffe nkimanyi nti bo babeererawo ku musaayi gw'abalala n'okuzanyanga ebyobufuzi eby'ekitemutemu ebyo abantu b'e Masaka bakyabuuza mwami Museveni ani yatta abantu baabwe tebabuuza Ssegirinya tebabuuza Ssewanyana kwanze nkimanyi nti Ssewanyana si w'amaanyi nnyo mu ggwanga nti Museveni omufiirako nkufiirako oba Ssegirinya linkufiirako naye oye ng'okuzanyira ku musaayi gw'abantu baffe basajja mmwe lwaki ebitema bijambiya biri wano wali oliddeko Museveni gy'ava nga batema abantu ebijambiya lwaki obutemutemu bubeera wanowekwekimanyi sinayogerali mu National Parliament newakubadde gwe naawe olina mugundi naye yogera naye oli mu National Parliament mubadde nkugamba se ndi mu National Parliament kyagala kumbuzakugambye mwami Museveni gy'ava wali olidde ebijambiya ebitema abantu lwaki golooza bagenda babiteekateeka n'olwekyo ffe sayansi yenna gwe muzanya tumulengera era muzanye nnyo ebyobufuzi n'ekino okigamba mukulu Museveni ne banna abakutta abaana baffe abamu battibwa ensi tugiryako makoola nabwe mukuuma batabani bammwe bazzukulu bammwe bakazi bammwe bakini mwefuula ab'ekitalo ne mwefuula bakatonda nti eno ensi efuuse yammwe ensi tugiryako makoola nkiddamu kubanga olabika naawe oli muwagizi waabwe olw'essaati gy'oyambadde naye nkiddamu okukwata n'okutemula abantu baffe okubawamba okubabuzaawo mukulu Museveni ensi tugiryako makoolaao sebo neyanziza nnyo bw'oba oliwe waffe nakaseke nga bakugoba ku bibanja gurupu z'abasatuusi zikyaliyo ate mukitegeera nti bano abasajja tebalina nsonyi ewaffe batwalawo misana eno yessimu yange ng'oliwe nakaseke essimu yange eri 07 5 7 6 9 4 7 5 4 neyanziza nnyo ayisa abasajja Kabaka tukusabira wangaala maaso mwoji webali nnyo waliwo Derek agaye honorable Alex mufumbiro leero ngaabadde mukaka mu nnyo mulwadde lwadde mbuuza mwami Lukanga Samuel wa office of national chairman yao bamu kubazukulu agambye webali nnyo pyara okugusa nsonga ne Kataira ndabira Luttamaguzi semakula e Kataira Okay. Alozi ya Salim Barara ageeta tata jambo wangala nnyo tulabire ano mukasa agaye tulabire mwami kitata atulabire Haja Tadija na myalo kali honorable Alex Waiso dakika bobiri nawe kiba kinkoze bubi.